Olwaleero abaka palamenti batula akakiiko akakola ku by'obugagga ebikusike babadde bagasimbagana ne Bayinginiya, abazimba amabibiro gamasanyalaze erya Isimba ne Karuma. Kino kiddirira abaka okulambula ebifo bino byombi ssabbiiti eno ne basanga ng'emirimu egimu gikoleddwa mu ngeri yagadibe ngalye. Kyokka abaka bakanze okulinda okumala essaawa bbiri nnamba nga bano tebalabikako. Tumaze omwe essaawa nga bbiri nga tebalinze ne bataja. Tetumanyi kiki kigenda mu maaso. Tebazeemu bannaffe tukubira, tewaba bannaffe mutusonyiwe, waliwo ebitukutte. Tetusobodde kujja. Ezimu ku nsonga bano ze badde balina okunyonyola engeri gye bawandiisa mu bayinginiya bebakozesa nga n'abamu tebalina bumanyirivu bwetaagisa. Abamu si bayinginiya ba okay, bayinginiya basoma ne bamaliriza e Makerere naye tebannaba kuwandiikibwa mu butongole kufuuka bayinginiya. Omukulu omu injiniya omukulu mu ministry ya energy nga mutabani we yakulira ye coordinator we Karuma. Omulimu ngogo goraba mu nsi yona gwetaaga bano bakakensa abakulu, gwetaaga ba injiniya bano abalina experience nyingi. Si byakugamba nti ndina degree eno, no, kyetaaga experience ya amaanyi. Akakiiko era kakizuula nti minisitule y'ebyobugagga obukusike teyalanga mirimu gino ng'amateeka bwe galagira. Ekyatumala okumibiri ku mutwe abamu bangi baatugaa nti baali tewaaliwo mulimu gwalangirirwa naye bateebereza buteebereza nti olw'okuba waliwo ebbibiri erizimbibwa katuteekeyo ka application obaolyawo mukisa guyinza otukwata ne tufuna. Abaka bagamba nti baalambula ebifo bino ssabbiiti eno basanga ng'emirimu egimu gikoleddwa mu ngeri yakanaggweramu eyo kye bagamba nti kyava ku kuwandiisa abantu bakyamu. Omulimu gwe bakola guli substandard mubi, tubora omuntu agulabirira, so nitusanga nti abaffe abanyauganda ministry n'ekitongole kyaffe kya generation bebalemeddwa kukora obuvunaanyizibwa bwabwe. Abaka tebaweza okuyisa ebibaluwa byebakuntumye eri bayinginiya bano singa banaddamu okwesulibwa bakakiiko kano. Tujja kubasiba kubanga kati basindikidde summons. Twabayise tebatubudde lwaki tebaze. Nakozesa kulaba nti tuwabule eggwanga lino, tuyamba president, tuyambe eggwanga lyaffe, kulaba nti no emirimu gyona egiri mu ddamu zibiri Isimba ne Karuma gyona gigenda kutereera. Omubaka wa palamenti waluhinda North Thomas Tayebwa ategeeza abaka nga muzimu ku nkuŋŋaana ze baalimu ne President Museveni bw'eraga obwennyamivu n'engeri emirimu gino gyegikwatiddwamu. Twali muko kaseera entebe nga pulezidenti nga simusanyufu n'akatemu ng'ayogera ku bino ebintu by'amasanyalaze lwaki amasanyalaze gali ku bbeeyi ya waggulu byebino ebintu nga bino. Abaka kati bagamba nti okuzimba amabibiro gombi tekujja kugwera mu budde bwe baalagaana olw'engeri bano gye bakolamu emirimu. Olw'ebyo bye bazze bakola ne bitatereera bulungi balina okuddamu babikole. Kati kiba kitegeeza nti newankubadde babadde balowooza nti pulojekiti egenda kuggwa ku nkomerero ya ku August mu August 2018 tekijja kusoboka.